Ori ku Ugandan lifestyle. Amanya nze waswa Emmanuel. Msubira amuli bulungi. Amujie bale koji mkwasanganya waswa Emmanuel ku Facebook kujangola nge page. Amauri lagaliwo, amauri gannaku, asiga sanyu ya dena katono. Amauri de agaliwo gamwana mlenzi Ashirafu Kato owa Ghetto Media. Omvubuka oyo akubiddwa ekyasi ku mutwe. Otwogerera wenkolera story eno nga bali Masaka mu ddwaliro. Omvubuka akubiddwa ekyasi ku mutwe abadde afudde ku mmotoka ya Kyagulanyi Sentamu waggulu. Ajjukira omulenzi oyo yabeera ku kamera za Ghetto Media, kamera 1. Omulenzi oyo awereza ennyo mu luzungu, akola commentary luzungu, era okuva bwe bwendu yatandika okukola campaign zino babadde batambula bonna nga batambula okuvyatadala campaign zatandikira. Naye munange esawa zino omulenzi akubiddwa ekyasi, babadde bakedde kumakya mu mbeera yokubeddwa okunoonya obululu, era nga badde bali mu bitundu Masaka nga bagenda okuva bagende baheading ate mu Lwengo. Bino bihappeninzewo olunaku lw'olwaleero ng'eggulo limu Electoral Commission yamaze okulangirira nti enkungaana zonna eza kampeyini ziwereddwa mu bibuga eby'enjawulo, nga ne Masaka yennyini akavuyo kano we kabadde yabadde ku listi y'ebibuga ebyagambiddwa nti tekyali kukkirizibwa kuddamu kuba mu kampeyini. Nga main issue Electoral Commission yesigamye ku besigamye kukubeera nti COVID yeyongedde. Wensembedde okulaba bimbadde ngoberera ku mikutu nga Mask Media, ekyoto saako ne JB Muwonge abaali batrakinga gundi campaign za Bobi Wine. Omulenzi embeera si nnungi yadde n'akatono, ndabyeko ne kukifaanani awo sobola kukidisplayinga kuno nga kyonna kijjudde omusaayi ng'omutwe bagusensebudde. Ebimu ku ebyasi ebisinga okubeera terrible kye kyasi ky'oku mutwe. Omuntu akubiddwa ekyasi ku mutwe, muganda wange, emboozi eba emaze okuwanvuwa awo wetuli. So n'olwekyo byebyo bigenda maaso side zaawo kumwana mulenzi oyo yeetaaga sala njerere zokka, but he is in a critical condition. Posi yensembye okulaba ku mukutu gwa Bobi Wine nga neyagamba nti omukulu omulenzi Ashirafu Kato akubiddwa ekyasi bubi nnyo nga bw'okiwulira. Ashirafu Kato ono yakolera kuno za kuvision navaamu nagenda byo online byetukola nasalawo ne yeeyumba ku struggle, era bw'atyo yabadde akulembedde bwe kikwatagana ne media yasobodde okuba nga keepinga updates zonna okuva gye twatandikira ku nkungaana za Bobi Wine zonna ezibadde zigenda maaso. Mwana mulenzi akubiddwa ekyasi, embeera ye si nnungi yadde n'akatono, mbi nnyo, yeetaaga kusabira saala yokka, tewali kirala. Ashirafu Kato yeetaaga saala. Ono Ashirafu Kato aba yeegasse ku Yasin Kawuma bwe twali mu Arua, oyo baamukuba ekyasi ekigambibwa nti kyalina okukwata. In fact Bobi Wine wenyini yali atunde, oyo yali driver we, ekyasi ne kimusuna, era oyo teyasimatuka. Ono omulenzi producer Dan Magic omukebe gwa tiyagaso gwakuba Jose Kayunga, amannyo kakana nga tasigazza, yali ne Bobi Wine. Ono Ashirafu Kato abadde atambulira close emmotoka Bobi Wine V8 kwatambulira Ashirafu kw'abadde atuula, era yabadde ng'akwata kamera etambula ne Bobi Wine, era ng'atambulira mu mmotoka ya Bobi Wine wonna we babeera bali. Omulenzi oyo Ashirafu Kato bw'atyo munnange akubiddwa ekyasi. Tulina okulinda ebirala. Poliisi egenda kwogera ki, ekyasi kyavudde wa, kyazze kitya, lwaki baakubiddwa n'ebirala ebiringa ebyo. Naye nga bino we tubyogerera, twogerera mu mbeera whereby eggulo limu babadde bamaze okubeera enkuŋŋaana z'okubeera nti teri nkuŋŋaana za kampeyini kugenda maaso, ate kati kumakya kiri wano. Naye nga byebyo, musabire mwana mulenzi Kato Ashirafu, munamawulire munnaffe, mwana mulenzi oyo abadde akoze omulimu ogw'amaanyi ennyo okulabika nti munnange singa tabadde Ashirafu osanga singa kampeyini abantu tebazimanyi kuzenkanya, naye Ashirafu he's done his work. Bambi katumusabire musabize tulabe n'ebinaavaayo, wabula nga wabamukubye ekyasi n'embeera mwali si nnungi yadde n'akatono. Nze wasomanyo.